rebellion is in the church. Obujemo buli mu kanisa. You're not yet ready to be a pastor. You wake up in the morning and you call yourself a pastor. God is fed up. God is so fed up. You sell water. You sell brooms. You use the name of the Lord. God and the Holy Spirit is fed up. Enough is enough. Echimala chimala. He says rebellion. Obujem. Rebellion. Obujem. Is as a sin of witchcraft. Bulinge echibi echedogo. And stubbornness is like idolatry, which means God does not want you to worship idols. God does not want you to worship idols. I didn't say it. This scripture is older than me. I'm just telling you what the Holy Ghost says. Still hope. Abali ku Still Hope tu na abali ku Eje Media. Ndoza Musumba Kayanjo muulidde nga tabukira bannabbi b'obulimba n'ebikolwa byabwe by'okuba ng'ate baguza abantu ebintu eby'enjawulo. Nayinza kyenyinza okwongereza ku ekyo eri abantu abatulaba nama batuuliriza especially mwegendereza ekkanisa zino empya ezitandise okuba nga zimeruka. Kubanga bannabbi b'obulimba balimu ebika. Kitegete? False prophets balimu ebika. Ngenda kuba nga mbikuwa. So abamu bazibu bakutegeera, abamu tebatunda mazzi. Abamu tebatunda bintu bino nga bye tumanyi. Naye ate nga bagwa mu ki? Mu bannabbi b'obulimba. Tulina abannabbi b'obulimba abatunda ebintu ebyo bye tulabako. Physical materials ezo, mazzi, munyu, byeyo. Ndabirwamu n'ebintu ebirala oba bali awo ne tuba ne bannabbi b'obulimba abenjigiriza doctrine nga tebatunda kintu kyonna naye nga mu doctrine mwe bakukyusiza ne bakuvuga nga bafanero ne tuba ne bannabbi b'obulimba abaaki abali magical nga bakozesa magic nga boyitizilaya nga ne Bible tebagisoma nnyo bowulisa ababeera mu kulagula naye nga manyi ge bakozesa ago gonna magic okitegera nga magic mwereere oba bakozesa amaanyi ag'enjawulo naye nga tojja sanga nti batunda ekintu tojja sangayo nti balina doctrine enfu oluusi n'obudde bwa Bayibuli nga batabulina afunayo kyawandiikibwa kyeki kimu nakipaka lunaku lulamba ate oluusi ayinza okirambulula mu ngeri entuufu then n'ayongerezako gana amaanyi ge n'asooka abakolaki n'asooka abayuuyayuuya awo abalagula mwenna byamagero n'akola so balabi b'obulimba balimu ebika. So kujja genda ewantu nga tebatunda njeyo tebatunda kyolowooza nti batuufu nedda onotunula ne sayidi endala ekigambo kyabwe kiri kitya maanyi ki gye bakozesa tuleme kuddamu kulimbibwa. So obusoba okutabukira nabo obulimba mutuufu kubabo basusse kati ki kyembadde kunyonyola mwegendereze kyaki eziri kumeruka kati mwegendereze abantu banagena mugena nagenda muguru nga balina kyaki oba nga batandise kyaki sanyuba nfuna bulungi agasoka yange nono giwulire akinyi kugamba ya buziba era oba tooji obanga oli
oli wa mata nzo butantegeera nagenda mugeyena ya ningenda mugu kama yandaze banabbi b'obulimba mubegendereza abo mubegendereze wakati binebiro abantu yengeri gye batandise mama kanisa teri abantu bacha ina bude bugena kubulira njiri kusaba kubulira njiri abantu balokoke ya afata akwata kistoreche nga jia ku media gama nagena mugena nagena mugulu hati abantu bibi story bibagala obulira kasawulire bibi story akera gena mu kanisa nga gejula mukama anaze bali ba pastor ba pastor weli wa bulimba pastor weli wa bulimba oli akamunyanja onusimanya inashi simanya oli akola bino oli akola bili aliwo mutufu che tulago mutufu che bonaba yayo batulaze abo bulimba tulagewa che kakana ngenzewo ashitagira ukakana kamugenzewa Ima temanyo boko dio stani wali kwa ugunu umulembe. Edde ngeri jiwa gula wa makanisa siye mukati. Wademi yembe jichuka. Nyade kwa ya katola lisa wakunavuka kutuka wanuweli. Kati yengeri abantu jibali kugula wa makanisa. Abamu katunatana bana kubayita. Wadevaina okuyitibwa. Naine abamu kisira kyako tekinaba kola ki tekinaba tuuka kati ye waatuula n'afuna kisitoole akola kyaki baze nabigaana waliwo abaali bazze nga bampisemu omuliro gw'okutandika ekkanisa nga buli kimu kiri mu pipeline buli kimu baagala kimba atulaatinanga nenze mukama ngata ulilanga konga ngambo tandike chaji. Ize chena uli online ministry. Eyo yuna uya na matuga nduwendi. Agamba ya miu, sitani alimbi davantu social media. Atiteli ya mkuba kumukono. Bantu wa siru walidu kwa sali wakoza vulichimu. You begin that ministry. It was 2021. Nganjali kusula kuchachi kwa evanji. Maina sula kuma kagumu chitutu. Kuchachi nga mwensula. Mpale munga jenina. Kati nalioko. Ilana mpane ili nyanti. We wao sana akoze bebintu vyo na. Ha? Nye wachari we sobi. So nga, hey, there is still hope. Awe na janeshi. Nili nyari ya ministry. Nti wachari we sobi. So kati kizibu kyo nti omuntu kasajja social media myezi na myezi tatu awaddewo ekisitoola awo kikutte ku bantu ngatandika kanisa nga mugende eyo nga babatikka mizimu gyammwe nga mukomawo nga mutusumbuwa mutubuuza bibuuzo mwegendeze kanisa zitandika kati naddala ngoli amala kuwa story. Ngoli amala kuwa story. Wa amalo jiwa. Mumiezi mitono. Mwekanisa ekozechi. Etutumu seti. Mwegendeze migati ya bafalisayo. Na basadukayo. Manite tuwavuli. Mloza ntifite tuwagaliza. Tifite tuwagaliza na ye. Jamila kamulali nga mumuyita ki muyita entuntunu kyajja obakola nja kuba nga mukirozaako so muta niba nayinza simanya abantu bakiki tansi ogoberera abantu be mutategera nako background omuntu spiritual naye taali grounded mu kigambo kitegera waliwo yawandisa komenti waliwo omugwe yabuuza nti tusabe tutya. Tusabe tutya. Ayo kakata bana abantu bendeta ngina bawa testi. Kutuwa yo sala ya dakika 5.
chingeno dani kubakola. Ewa eshewe dente mdachika kumi savila abantu. Mdachika kumi savila abantu, muulile sala za abantu wapote wanyina kusawa. Tebanyo kusawa omumbu wa mbuza tusawe tutia tuigilize mba afetu inakwe bakanga wa baby. Tetuna aloyo mumanyi, nilasema nilana mumanyi, wa mugobe ya nyo social media. Mufetu liba baby, tunakwe bakawa wa senga wa baby. Oyo gai ne sala eyeda shika eku esa tutaji sobora. Ndinali mugambi yeko tututu watu alibu. Kena soko mwata. Watu letele vio kulia. Mainze mkuba nyo surprise mkuba mkuru. Vio kulia vino soka. Visavide. Oh! Nalaba katoga kari yao. Wetu ama ya nimuga mkulu tutuge nanti sala, sala. Ho, ekamba kama wali. Mba, eloyo mfuye, akubo mwini. Yanyumi evye gulu, ate evye gulu evyo mvutavu. Mumubu ukira, nemu atomira. Kutu baba debanga tono mwina babu kile chigali echo. Miaka eji. Kutu bawe miaka eviti. Muli danga mtu nyumiza. Miaka eji. Mge inda kona nga temucha asora na kusabamu. Nga amatuga mgagala uya ulizivi story. Nenge vyo kujigidiziba Bible kusaba. Uluwana watu lutalo nga temubi imanyi. Mge wakube ya nga kunyumi kubawa buwebi story egururiru editi. Gwa babae bako nyumize guluwe zingoli ingira. Uwe baku gama niti bako nyumize mu. E gululiwe iti. Ngoli ingira. Wela pa malaikeri. Tugena kuwela wetuti. Atutambule wetuti. Tulie wetuti. Otuse yotia. Otuse yotia. Katika nkwecha andiki wankusibule. Mutabe mubintu ebyo ebyokuba ferafera. Kale, Matayo 10:12 agambye ati, from the day of the John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Okuva ku mulembe gwa Yokana Omubatiza paka Yesu lwagenda okomawo. Obwakabaka bwa Katonda bwakuwaguza, si bwakutuula obutuuzi mbufetuli bibebi. Bwakuwaguza. Era ababutwala babutwala na maanyi. Oshitegede? Babutwala na violently. Sibuwa kugambo lichi baby. Kuwaguza. Sibuwa kupeda omba olide story ye guru yoka. Ente guru eri alina wali nyumba ye. Adam ne Eva bali wali. Aha. Akulwanyi sayo mutegede plani ze sitani. So bine bintu balancing it. Ate singa byonna kusoma byawandikibwa naku nakola ki nakusaba. Abantu ababu babatuzeko mubagambi kakati mutuweyo Bible study. Mutuwe ku byawandikibwa. Ebyokujimirira ebyokunywera bya tebalina. Boba amboze bobo. So gwe mulembe mufu era bakyajja bangi we batyo. Era bangi bagenda tandika amakanisa na biroto makolesebwa waggulu kwa geena na kulaba banabbi ba bulimba basomba ba Kampala banabbi ba bulimba eri endala tebalaba na bintu ebyala. Katwajja n'ayogera watyo mumubuuza kati tulage watakubuulira anti iranga abaalinga abagamba nze mutuufu mujje wa. So mwegendereze okukodibwa omulabe sitaani. Ebyo nambi ogende badde nkutedde akatambi kwa mukulu Kayanja nga nnyonnyola engeri bannabbi b'obulimba Mukama gy'abeetamiddwamu. Naye yatugamba baali babangi so tutagenda bajjawo wabula tulina okunoonya engeri gye tuyinza okuba nga tubawangulamu. Kale gwe yeetaaga linki y'ebirooto gyangu okuloota kwolesebwa. Ubiela vila tovite gino mulembe bagenda kuwa mba munsi yomwe. Simu abagoberera buli kiramu
bajjo kuwamba nga tocha ebirooto byo tokyabitegeera bakuwambe bakujjako munyeenyeyo beeraawo nga tobitegeera sigala kuloota bafu bwa misota bakugoba bakola ki byogeno sigala naye nga biri ebirooto byewalina mu kusooka babikunaazaamu Katona ne wayogera tokyabitegeera so linki gisabe ojja kuba nga ate ogifuna tabagayo t-shirt wa Daily Still Hope webuli webuli wakwetaaga kisobola okuba nga ate otukontakitinga oba oyagala saizi yonna muto mukulu fati simolo medium atujja kuba nga tukutuusaako awo obwesale ate naawe onyume mu Daily Still Hope oza makyama alungi mugaya jamiru mbaddewo okubanga ntwalira ddala mu maaso naawe nga akusikidde ekifaananyi ekyo n'abagenze mu service amubeere bulungi mukulikeeyo abavuddeyo n'abateekateeka okuba nga bagenda tubagaliza amatambula oba safe journeys mubeere bulungi mweraba.